Akati akasera ketulimu ka kugamba nti operation clear garbage from the city starting with the central business district. Zino mountains oba hills oba ensozi eza kasasiro ezize zetuuma mu buli kanyomero k'ekibuga twagala okuzikiriya linga embeera eriwo ya kasasiro. Kasasiro mungi nnyo wano kwowino ate awunya okufa era omulaba tutaddeko na masiki tatuyisa bulungi tetukyasobola na kuliira wano mmere. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.